era basinzidde wano ne balangirira Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba ng'omukulembeze waabwe agenda okubakwatira bbendera mu kalulu ka bonna aka 2026 okuvuganya ku kifo ky'entebe y'omukulembeze w'eggwanga. So tulowooza nti Mpuuga akosike katiba mwali ate omuntu atali mu katiba ako kitegeeza ajja kuwa abantu abalala omuki omukisa, ajja kurespectinga oba okusa ekitiibwa mu ttiimu gy'akulembera nayo, ajja kumanya nti obusika oba olutabaalo lwaliko n'obakomanda bwaliko si bubwenga omuntu wabula bulwa bulungi bw'abantu bakulembera. Mpuuga wajja kakonge nga ye bagambye bamuleeta ne Bobi Wine najja. Do you see any numbers lost from Bobi Wine because of Mpuuga? Yensonga lwaki? Is there any impact oba tudamu bya Katumba? Yensonga lwaki? Nkunyumiriza nnyo ba TDA ne nkunyumiza Honorable Mama Mbabazi ne Mwami Kiiza Besigye. Ekyabatuukako. Njagala okwate Honorable Mama Mbabazi omuteeke bwoti. Omufuule Mpuuga. Omufuule Mpuuga. Okwate Bobi Wine. Besigye oteekewo. Nga ye Bobi Wine. Ekyatuuka ku Mwami Mbabazi kiyinzigenda kutuuka ku Mpuuga. N'okusingawo. Ate nga agenda kuba alina state support sente mpitirivu amagye gagenda okuvaayo ne kyenkugamba bajja kufuba okulaba nga baleeta ababaka mu paliamenti bonna be banaaleeta ye mission yekulembera they are going to make sure baleetayo ababaka mu paliamenti mu mbeera yonna enaasoboka ku bunkenke waakiri embeera ngaeyeekayunga webale eyanakwedde bakalangirire nga omulangiriza atunudde wansi ng'oli bamukubya handizi down ne bakalangirire by force. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira ddala. Ensonga zonna ezettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula sako n'okutunda mayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 6 M oba 0705 4 9 3. Tufuna ku WhatsApp plus 9 3 3 6 8 5. Nana Herb Mouthwash ly'eddagala ettuufu yennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين كزا أمسون ودوا مكولا كميسانغو بلالي آبانا قوالي علمو كزالا أبنا أبنا أنوني زوبو فمونو بطامبلا مؤمنون دي جونا أكابي وبوافو أتاينا مريمو يبزبو يبيا مكا يبيا مالي ومكسا يغين دي بلالي وكولا توينا مريمو توينا مريمو نسانغي بوالو غالامبو كبه جينجا أصبرو كوكبا كنامبزو عليه والا أصبرو يتا كواتساب namba zange zozola bakusikuliniyo. Focus 360 the final channel kuoli onako olwale tuli mu between the lines every Saturday morning tuba tukira kola between the lines okuba tochi mu nsonga eziba zikoze amawulire mu wiki mu midweek wabeerawo ekinene tuba tujja wiki eno obudde bwatukutte mu bukwasi naye twandibadde era tuzze nyongera bajukiza twatusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited banaffe bakafuluba real estate business mu ggwanga Uganda basangibwa Nansana opposite Total Ivory. Gwe naye ayagala ebya real estate, oyagala ttaka, oyagala nyumba, oyagala poloti, oyagala wakulimira, obeera otambula ne banaffe aba Almutawa oba ojja kubanga obafuna bulungi ku namba y'essimu eyo bw'otuuke Nansana opposite Total Ivory bakubireko. Nana Herbal Mouthwash, Nana Herbal Mouthwash ye musawo wakamwa. Gwe naye n'obuzibu bw'amannyo. Gwe wenna agamba nti amannyo ganyenyera wenywa ekinyogo gw'oba ekyokya. Amannyo wendi ekikajjo gabula kubuukayo. Ekibuno kireeta omusaayi, nina ekiswa ekibi ekinva mu kamwa. Nana Herbal Mouthwash ye ansa eba esobola okubeera ng'ekutaasa mu mbeera eyo. Jjukira babadde tested bulungi nnyo okubeera nga ebbanga lino lyonna simanyi lwe nasooka kuwulira kigambo nnane. Even before nga sinatandika bbala nga baalinga we kitegeeza you can only stay in the market that long if your product is right. So true. Nana Herbal Mouthwash ye musawo wakamwa bwali ebweru osobola okukatumya
ngoita ku namba y'esimu eyo nobiranga nawe osobola okubiranga okafuna oyambibwe mu ngeri emu oba endala. Haji Yasini Kizza musomi wa dua kugamba ti gwatambudde yonna yonna gy'otambudde nebigaana gezaako Haji Yasini Kizza ajja kusomera dua ku babanja abagenzi eyo bangambye bikoze era ndoza ebbanga lwaki olabye nga tumulanze ebbanga lino lyonna Haji Yasini Kizza oyo musomi wa dua ajja kuba asobola okutuukako omutuukako bulungi ng'oyise ku namba y'essimu eyo ebizibu ebyo n'omanya nti nno bigwedde ebimu kwasaagezeeko tomanya kisobola naawe okukolera bituyina naiza okuba toki mu nsonga yonna yonna gy'osinziira okutulaba nkulamusizza Faruka ali munnamasaka sebo sooka obuuze ku b'emasaka olwaleero njagala obuuze ab'emasaka oteekeko maamu yoge byonna Bannamasaka njagala obabuuzaako ak'ensuza naye wansazeewo ntandikire gye muli tubeebaza okulaba channel eno gye bayita Focus 360 ayina mawanga mwebale nnyo mwebalire ddala njagala tumirako abantu bonna era abagiraba naddala abasibuka wano e Uganda kubanga kaddata ka buseere wano bannange abantu bonna abateekeko data wano nemulaba omuli mwannyinaffe Joweriya Joweriya muwala w'omwami ono yali owagunde owayitoda Haji oba Haji ani oyo wayitoda mujukira Haji oyo mwami Katongole Katongole bali aliawo mukyala kyanja zalera atugoberera nnyo njagala kutumirako mukyala Mariamu njagala kutumirako Amoti mulaba mu comment section Amoti ombalanguzi mukyala aliawo Amoti yeita Amoti Mariamu baganda bafa bawangale mu South Korea Japan Denmark UK USA Mwami Ifrahim Mubiru nkutumiddeko ne famire ya Sebo mwami oyo yakutumirako nnyo mwami Yahaya bawe mu Colorado mwami Kakembo Yahaya ali mu Manchester o Sebo omwami ole yatuwa euro pounds pounds ye mwami Kakembo Yahaya tubatumirako nnyo namu abakoze sanana ngekiyamba bannaffe okubanga mukuuma akamwa kamwe nga kalungi okubeera obuvunaanyizibwa nao tubatumirako nnyo era mukatumye abantu bammwe abava wano abali e Bulaaya mukatumye abantu bammwe abava wano so ne Uganda yonna mpozi n'ekirala ekisembayo njagala kunyolamu ne famire y'omukyala Jole yabadde secretary yabadde vice president wa mwami Kyagulanyi mu Eastern Region kitalo nnyo kitalo ddala omukama omwoyo gwagulamuze kisefudde ku myaka emiti egiri mu ataano n'egigwamu etafali yabadde akyagattako dene ku ggwanga so tunywamu ne famire ye ne mwami Kyagulanyi ne secretariat yonna tubasaasirako bannaffe nti mukama abagumye ye yatuwa era yajjawo emyaka egy'ataano myaka mirungi nnyo mu bulamu bw'ensi eno osenga ogiweza lwaki ebiseera ebisinga omuntu w'emyaka ataano aba aweddemu okuwankawanka kw'ensi bwe kaba kayumba aba akazimbye bwe kuba kusoma aba akumaze bwe kuba kukola experience aba nayo kitegeeza waaba yeewaddeyo okukola ekintu kyonna akiwa obudde kyova olaba myaka ataano gino emyaka gye tulimu asatu biki egyo mulimu okuwankawanka njagala kapoloti ndyeno naye kiruma nnyo omuntu asuka emyaka ataano ate naaba nga awankawanka kyembadde njagala okugamba simanyi oba ondabye omujiji guno omulembe guno ogwa mwami Museveni ogw'emyaka 40 egisembyeyo gino bawankawankira ne kukinanda tulabye nnyo ab'emyaka egyo betulowooza nti baali babadde bamativu ate nga be basinze okutunda eggwanga lino so kyannaku nnyo abakyala nga Jole babadde bakyakulabirako kyamaanyi eri abantu abo abali mu Karibeyo so tukusaliddwa nnyo maama so we tulabanga waliyo omuntu w'emyaka ali mu ataano nga yeewaddeyo okuba mu struggle okukolera eggwanga omanya weuba bufumbo aba yabufuna baabaana abo abasomye batuuse kaba kasente abakafunye yabatafunye abatakyawalirira nnyo abakkiriza obulamu abamaze okwestablishinga buli kimu gy'emyaka omuntu w'olina okugamba nti kati buli kimu nkimaze era bo eri emawanga agatusookayo agakuledda gagamba life begins at 50 That is how life kwagira emyaka gye tulimu asatu bawi yakugoba kasente kuwankawanka emirimu yes experience oba ofunye naye ate oba okoze emyaka mingi nnyo nga tofunyeemu kati gino egisembayo gino abiri gino oyingira ataano oyinza okutandika okugamba guno omulimu sikyagukola kanguleke kyenfunyeemu kimala kyova olaba abantu abasinga awe batalira okulitayalingira ku mirimu nalabye mutabani we nga wa speech
Sibiche ya bade etegi ya gambi enti mama we monsaba deta inabi ntu nyobi njibi ya gala. Wabula abadde ayagala nnyo abantu be. Abantu ayagala nnyo nokulaba eggwanga lino. Abantu abakolerera nnyo n'abazzukulu. Yes. Baba era batandise okukkiriza nti tunaatera ova ku nsi naye katugireke ng'eri beta. Kyovula omuntu afidde emyaka ataano nkaaga aluma nnyo. Anyway, kitalo nnyo bannaffe. Nsonga nnyingi ze tugenda okuba muto kyonna ku olwaleero. Yes, ensonga emu gye tugenda osooka nayo kale katutunuleko Mpuuga de Mapuuga DP Block yamulonze dda abe Masaka mumulidde mpanga tosiwuka nnyo njagala osigale nnyo muleni yamulonze njagala osigale nnyo muleni abe Masaka mumulidde mpanga omukulu yalondeddwa DP Block ng'egamba ono mu kalulu ka 2026 ku kakonge alina okubaako nga yaeno gikwatira bendera mu bajja obuwagizi bwabwe ntaddeko mbu bajja obuwagizi bwabwe ku mwami Kyagulanyi naye fe abaluddewo wano nga tulaba ebintu bino tetulabangako obuwagizi bwabwe gyali okugyako okumuwakanya naye watugamba bamugyeko obuwagizi bwabwe kati bagenda buwampuuga abo be basooka aba DP Block bwe tweyongerayo KCCA Dorothy Kisaka ne banna abadde bamyuka Luyimbazi David wamu ne Dr. Daniel Okero baamuziddwa President Museveni ensonga z'ekiteezi Lord Mayor abaddewo nnyo ng'agamba kijja kitya nti ku bintu by'ekiteezi tewali avunaaniddwa ku kulaga jjalira obulamu bw'Abannayuganda si yekka Lord Mayor n'Abannayuganda abali concerned To blame for this incident of Kiteezi. Is it just going to be swept under the carpet to a yongereyo? Life is normal. If those people happen to be seen, kitegeeza betaga okuvunaanibwa oba action to be taken. So, President ayinza okuba bano be yataddeko essira. Kye twebuuza, baalinawo potential n'esobola okukola ekiziyiza kino oba tebaalina. Yes, kuba ekyo nayo nsonga ogenda oginkubira mu kotoch. Tuyina Mirundi Junior. Mirundi Junior katugambe tamale Mirundi omugenzi famire ye yagenze ne yetonda ewakabaka ewakatikiro ndoziro okwetonda eri Obuganda yagenze Mengo yo kubyegamba nti omugenzi yali asobya Buganda bone bagenda ne betonda onuzi behalf nga yafate yetonze nga ate yafuna obudde bwonna obusobola okwetonda so Junior ye yavuddeyo n'abambalira n'agamba bakoze kikyamu okwokuba kulya mutaata we lukwe be yalekanga abalabe be because omuntu alwadde agenda ku kitanda asobola okufuna either bakugamba kati ngafe abakatuli bakoletera nsiiga y'abalwadde ne weenenya bikyo kitegeera yalina obudde senga yali ayagala okwetonda yali asobola okyekolera lwaki famire ye eyagala okwerungiya mbu okwekubya ebifaananyi n'abakulembeze b'Emmengo Junior ayina ensonga ye nayo jajye ntunuliramu tulina abaana bano ba susu nani yeani bana abaana babaitani shama wana biki sami and shawa ye shawa simanyi erinnya liyinza okuba teri tambulinde bulungi kyekyo kyonna abaana abo baboogerako kodda naye wotula kati ku mutimbagano bazeemu ne bagamba these boys are going beyond comedy there is some agenda hidden era twagala tutunulemu abaana bano bakuba struggle are they trying to make the efforts of opposition oba abachallenginga sitasiko gye bateekamu to make them look jokers oba kitegeera so now tugenda kuwa tuzanyabuzanyi kobe nacho kikyusa don't look at one side kale nandi katize kubira kiri ku social media kyenjagala okubire mutocho so olwo okunkubiramu ndio babazanya comedy oba balina kye batunde mabega wa comedy kuba okwemulugunya weekuli ndoza zizi nsonga zetugenda okutambulira mututandikire wa tutandikire ku DP Block tutandikira awo ku DP Block kubanga yensonga enkulu ennyo sawa zino okusinziira embeera gye tuli mu ggwanga bannayuganda zaje bali esaaza okusooka okumanya ennyo omanyi omukulu mukaaku ne mabikke ne banne bavuddeyo ne bagamba baendo osinze omukulu Mpuuga okubeera nga yagenda bakwatira bendera kubwa president nga bagamba Robert Kyagulanyi Ssentamu president NUP principal buli kimu bye yakola abayinza okubanga tebakkaanya nabo tebakkaanya nabyo balaba nti bamugyeko obuwagizi bwe obuwagizi bwabwe
babu wadde mpuga awe twagala tulabe kyeki genda maso tukubire mutocha ekisoka buli mugoberezi wa channel eno nga ya subscribinga nabo bonna abadde bata subscribinga nga babadde bagezaako kufuna obudde ne balaba ebifa ku channel eno bamukisa bamukisa kubanga eno jetuli twali twabakubira yo da torch nga floodlights zaya kadda nga zatunula yodda from day one omukulu bamugamba nti mukulu ebitano bikomyewo ensonga ziddemu ziterezebwe tutambuze bulungi ekibiina kye twatandikawo ffenna kitegedde naye bino ebiriwo tebyewunyisa bannayuganda enjawulo eri nti wabaawo ekintu ekitandikibwa nga kirina okukomekkerezebwa ekyatandika from day one kyabadde kirina okukomekkerezebwa nga bwe tukiraba leero nkufuna entandikwa ya kino from day one mu NUP yali egezaako okufuna kulaba ng'ekibiina kitemaatemebwa n'abantu abamu batwaleko portion y'abantu abamu bagalage nti mwami Kyagulanyi oba NUP ekoleddwa ng'ebibiina ebirala bye tuzze tulaba omuli FDC UPC FDC, DP, n'ebirala ebyamaanyi bibaddewo before. Kubanga ojjukira ekigambo kya Mwami Museveni kyali kiriya. He had intended, ebigendererwa bye byali nti by 2021. Kyali 2021. Bwetunuulira ebibiina ebyaliwo before NUP. Byonna by 2021 yali amaze obikwata ng'abitadde mu nkwawaze nga kyalagira kye bikola. Gamba nga bitemeddwamu ebiwayi bibiri bibiri. Soko vene ku biwayi. Bino ebiwayi naye nja bikunnyonnyola lwaki the existing. Era tebiyina maanyi. Okay. Ebiwayi. Nabyo nja kutemera temera. Lwaki tebiyina maanyi. Era ebiwayi ebyo ebimu. They don't even matter. Mu byobufuzi bya wano. Awo tujja kujjawo. Kakati ebigendererwa bya Mwami Museveni nga bwe nkugambye yali ayagala ku making sure nti by 2021 all political party zimaze okuba compromised bazikutte bazizinza zinywezezza kyagala kye zikola naye nga bwe twagamba nti NUP yajja from nowhere and no one tewali munnabyabufuzi ng'abaddewo owaddala bano abaali beeteeseteese okubanga batambula byobufuzi yeyagisuubira kiringa bagamba nti omuntu azze nampita mu nkwawa ngenza okugira bwa nti ng'akoze eki ng'agenze so NUP bwati bwe yajja kakati bwe yajja Mwami Museveni era yakozesa olukujjukujju ne NRM ne bagisindikamu abantu mu kulondawo okwali okwamangumangu. Jukira yali mpya. Yali mpya. Mwezi gumu. Emyezi ebiri esatu. Otegedde. Kati mu kiseera ky'okugaba kaadi banoonya baani abagenda okukwatira ekibiina okuvuganya ku bifo eby'enjawulo. Bakozesa obwangu nga yo state na engeri gye balina ssente. Ne bakinga shuwa nti ekibiina bakisonsekamu abantu baabwe. Abantu abo njagala nsoke nkuzeeko emabega si myezi ebiri esatu kuba tugenda otuuka ku nomination nga n'omusango guli mu kkooti ng'ennaku z'okwewandiisa kakati anti nkugambye kino jjukira twali tulina people power kyekisinde ekyasooka kakati ekisinde ekyasooka jjukira bagenda okufuna ekibiina ng'obudde buweddeyo ne twalina people power ng'ekisinde kyali kyekuŋŋanyirizaamu abantu abangi Mwami Museveni n'ojjukira omusango gwali mu kkooti gwali nti people power ekibiina kyali kikiremi nga kyagala kuwandiisa people power as a political party ojjukira bulungi kyali kyagala naye erinnya Balamu ng'alibookinsi nga ekibiina wali kiwakanya Kyagulanyi yakifuna mu mikono mitufu ova ku Kibalama oba teyakifuna mu kati olukujjukujja olwo lwonna lwatandikirawo ngaba political players bye bakola from people power batandikirawo okwenyigiramu nga baagala kubeera part of it bayingire munda mu system basobole okubanga bagitabangula era ne tutambula kibiina ne bakola olukujjukujju NUP mwami Kyagulanyi ne banne ne bafuna ambuleera saidi ey'ebyobufuzi abantu basobola okwewandiisiza ng'abakulembeze ojjukira bulungi kyali kaseera kazibu nnyo so embeera ebwe twagituukamu ne tujja leero njagala biitamu bwangu kubanga ebintu bingi ne tufuna abakulembeze bewalaba abaalondebwa ku mitendera egy'enjawulo bmp bameyazi n'abalala ne mu bantu abo
era abantu abamu wano mu preliminaries bakugambira nti oyo alabika moro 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 nezitandika moro nezitandika amaloboza amangi bwe googera tokitwalanga just nga kya kusaaga abantu baba laba era ebintu babaze babigoberera ata abantu batumanyi abantu batumanyi era akwogera ke ebiseera ebisinga yabawangala naawe so nebijanga bitambula era twagenda okuwulira saga ndiyo mukulu agenda z'ekibiina mu parliament nga siza atambulira ku musingi gwa speaker ne banne kibiina nekyekenya nekigamba katumulinde 2.5 years gweko tujja kukola changes era awo ekibiina awo siwe kyatandikira okumanya Mpuuga Mathias bali bamutegeeredde ebbanga tonne nga banoonya gye bayita emanduso kati emanduso neefunibwa emanduso yafunibwa ku siringi obukadde ebitaano bwe yeegabira ne banne naye nga emabega baali bamukebera dda ne bamukuba mutto baali bamukebera ekibiira kuva bwe kyatandika bwe bamala okulondebwa bw'ati omulimu ogwo omutongole ogwamutumwa ne banne ne gulabikirawo ate njagala kubuulya tegwatandikiraawo ojjukira bulungi nti National Unity Platform erina abantu beyagaana okuwa kaadi ng'ate baali bamaze okubanga bakulu mu People Power ng'emaze obbatunuulira bantu tebajja kwesigibwa kubanga ekibiina bwe kyakitandikibwa ojjukira aboogerwako nti abamu ku baali babukunzi omuli mukaaku omuli mabikke Abedi Abedi sooka omuve kuba ye yafuna ekifo kale naye mukaaku ne munne mabikke baali abamu ku mmundu ezaddala besaagala kujjako kye baakola naye ekibiina kyabatunula mugamu wa Museveni bw'ozoolaba ng'ayina abantu mu kibiina kye bajjeeko obuyinza ng'alabye bajja mutawaanya mwami Kyagulanyi afaananako abantu abala kuba yajja abirabako mu bibiina yagenda okutunula yabirabako mu bibiina ebirala nga bikolebwa so bano mukaaku ne banne yali alina obbejjako bangu asigazeeyo empologoma emu gye banaalwana ng'eri within balinga bamaze obbafulumya kwoyogedde ku mukaako ne mabikke sibe baali batandise kamiliyoni offices bamuteeke ku balod meya batandikirawo within the party lod meya bagaba kadi eno bagiwa Nabila eno nabo baleeta kamiliyoni kitegedde olunaku nupu lwekola press conference ekamokya ne kamiliyoni lwakola press conference gyebali nga naye obalaba balina kye bavuga kakati awo wennyini njagala kutegeeza abantu mukaaku ne banne wano si we basoose mukaaku mu kulonda kwa 2016 mwemba seerabidde okwalimu right honorable former prime minister Mama Mbabazi be baali abatembeeta ekintu kibayita go forward ne TDA TDA yakola memorandum of understanding ne beegatta mu byobufuzi basobole okuleeta omukulembeze omu aneesimba ku bwa pulezidenti bano bebaali abaseketerezi bakita bebaali abakunzi baakyo SDA yeyomukulu ono mabikke mukaaku naye ayina ebibye era mabikke yali spokesperson wa kino wa TDA era ng'akuma bano ba Saddam Gaira ba PPP nga bo balaba leero te bo bannampa wengwa banoonya mugaati gwa kulya ebyo abantu abalina ebibiina ebibatwalira mu nsawo ng'okiraba tekirina bammemba nga balina abantu babiri basatu ojja kubuuza ebibiina byaki ebibiina ebyo bitajetinga bano abalala abalina numbers ebibiina ebirina numbers ne bajja ne babyegatta ku be banoonyeza mugaati struggle n'okukyusa eggwanga si be babeerako abantu nga Saddam Gaira abo mbyogera wano bamukaaku ono gwe mbadde nkugamba ono Mike Mabikke ebigendererwa byabwe si byakukyusa ggwanga lino wabula baagala kufuna poshoni yaabwe mwekyo kiba kitambula bo bagende beeyagale era ne ku mwami Right Honorable Mama Mbabazi bakipuushinga nnyo tulaba Mao tulaba Ken Lukyamuzi. Ken Lukyamuzi ye amala n'akivaamu ye ng'omuntu naye bammembers abalaba CP bakisigalamu CP erina bammemba abalala atali Ken Lukyamuzi.
Eba yine ya ukakana kukubano ba mukako ne munne. Wewe bina byemanya ebera ne membo omomo. Asipiterimu, asipiterimu. Ka kubulire gojja kuba mutochi. Ndaba sipi njimanyi iko keniro chamizi. Ndaba jema kati njimanyi iko basalirwa. Ani awo mulala pipipi yali amwa mibidandi obechali. Simanyi na yendo. Yono Sadamu gaira anti. Sadamu gaira. Ebe bibira bilira kuba ne ba memba mu kale they are counted on my finger hand. Kakati kangabe the popular ones. Ebibina nga jema. Sagala nyo obikakanye. Kuva da tubibanyi ko muntu. Ndi mukugamba. Okuba torch. Ndi mukuba torch. Njagala kubira kifananye kigazi. Jema ebadde kibina kya manyi kize kireta na bakulembeze kuba president mwali mu Muhammad Kibirige Mayanja. Yomuko yali ba president ba founders bacho abaddala way back. Kyali kibina kya manyi era kiira ba members na kati ba members abadde bavuganya ku bifo ebyenjawulo. Ekibiina nga waliwo ky'obadde ogamba CP. CP. Bemu ku bibiina binnansangwa. Ebyali ne mu Constitutional Assembly. Okitegedde? Era biyina ba member abalala naye njagala kubulya bino be SDP. SDP. Bino bannaffe bano. SDP si ye yali ya meye yafa Sebaggala. Ne mabiko oyo. Abo. Kati era obalaba bo babeera ba ddiiru. So mu mbeera eno gye tulimu gye mbadde nkugamba bannaffe bangi balina ebibiina naye nga bitambulira mu nsawo be bano ba gundi ono musajja wo Bwanika. Bwanika PDP. Ekyo nakyo kirina. Kakati ne Sadamu Gaira ajjayo ekibiina akijja ku mwami yani. Akijja ku mwami Bidandi. Bidandi Sali. Naye kakyafuuka kya nsawo. Era bano banoonya wali kakulya kugenda. So bwe tutuuka mu mbeera eyo gye mbadde nkugamba abasajja bano bamabikke balabika balabikibwako mu 2016 nga bapushinga Go Forward ne TDA. TDA yo abantu abaali serious nga mwami Kizza Besigye agamba there is proof kuba batuuka mu nnaku ezisembayo nga banoonya candidate omu ne baba wa even yali week week oba 2 weeks be boogerezeganye kubanga byalimu mawo nani mawo yenga kiriza dai yesimbe ku RC5 eguru eguru RC5 YMP something like that abe achikirire afuno obukulembeze eguru yenga agambe cha president kapulinga utwalekereba na babiri pozi kogo murundi neyo cha YMP bwa mulemate yaina ndaga muntu ojitegede kakati tubalaba besije agamba he has proof nti amama ambabazi achali active member One National Resistance Movement. Era yatasobola kukiriza mulekera kadi. Kubanga yagenda okubanga solo candidate wa TDA. Ekyokubiri nga agamba nti amama ambabazi bwe batunula bombi kubanga waliwo factors bagoberera okuleeta omukulembeze. Nga agamba bwe betunulira Besigye yagambye had created numbers. Bwomugera gena embabazi nambazi eri alina nyingi nnyo. He had been there longer, trusted. Yes. Yaliyo biri biri gumu 2001, 2006. Otegedde 2011. 11. Ebisanja bisatu. Ng'ateera numbers azipulinga mukalulu kitegeeza. Babeera banoonya experience bikinga bagaba mulimu. Ye yali most qualified. Qualified candidate. Baali bamumate. Ngaga bano bagundi bonna bamabike. Awo njagala okutegeeza nti bano abasajja tebaliiyo. Bamabike nga bapushinga bagamba mbabazi yababa furaga beyara. Eyakajja. Nga Besigye agamba ne kampu ye. Amambabazi kyaba atuyambako. Nambazi ne zirimu NRM z'abadde ategeerera. Azipulinge zijje eno zibeegatteko ne funds. Kubanga akasente kali weekali. Otegedde. Nga Besigye yagamba. Amama mbabazi engeri gye yakava mu kibiina atabadde akuliyetinze numbers mu kibiina ye zagamba ze yali alina mu NRM abayambe azisike zigeno kuba mbabazi kati zibanoonya zokka bamabike mukaaku ne banne basadamu gaira n'abalala nga bagamba tekijja kusoboka ono omusajja omugati ye alina munene kwetufiira Ken Lukyamuzi the man awe yagambira nti nze amama mbabazi simwesiga sijja kusobola muwagira kubanga nzikirizigana ne Besigye nti ono akyali active member wa NRM era twagenda okukomekereza ng'okukkaanya kulemye bonna ne bayingira akalulu era
besi je chika kichidai na chika kasa chichiri ayogeda. Pwage ndo kumala akalulu. Nga hona reba mama ambava ze nyindo. Kalu kamu jisabubi. Kamu jisabubi nyo. Era, abatunu rizibe nsonga. Aba singa tebachi subira namba ze mbaba ze yafuna mkalulu. Baraba subira. Nti ayasolo kusi. Okupule nisinga au. Neba nabia ufuzi venyini banabali bamu pepera. Echechida yo tulaga ntiba nabia ufuzi. Banji bako lebi ntu nenga tebama nyibi gende ruwa vya bantu. Genda maso. Akaluka mama babazi. Kongero kutegeza ka 2016. Kayo ngero kutegeza ntiba nabia ufuzi olumbi babala. Sibi ebitufu. Era abadipi batagala nnyo kuwogwa omulundi. Otegede? Kitegeza bannabyabufuzi mwenoonyeza nnyo ebyammwe nga temutunuulidde population yegamba ki. Kubanga Besigye akalulu ka 2016 kwongera okulaga nti yali almost era akawangudde. Sike yavaako neyeerangirira. Okitegedde? Amama bazzi nga talabikako wantu wonna. Teyakwata wadde kyakusatu. Bwe mba seerabidde oba. Nete yali even close ku wakubiri yadde. Ngali wala nnyo. So, bwe ntunuulira ebintu ebyenjagala okugamba nti lwaki ndeese ensonga eza, mbadde njagala kukubira mu ttooki bano abatembeeta. Lwaki baleese empuuga. Lwaki baleeta mpuuga. Ebigendererwa byabwe si bya kulwanirira mu Uganda ne bayita change eya ddala. Walo ze bayita self interest abakulu ze batembeeta. We walina ssente, we wali ssente. Nakubulira kakantu wiki ewedde. Oba banoonya high bargaining power nti mwami Kyagulanyi engeri gy'ava mu Buganda. Tumutaddeko omusajja Omuganda ate Buganda amaanyi gaayo agasinga gasibuka Masaka. Katuleete omusajja ow'e Masaka. Kati ekyampuuga kirala muko. Fototemereko. Ekyampuuga kirala muko. Wiki ewedde bw'ojjukira mugundi gye twakola nakugamba omukulu ebisawo yamaze dda obifuna mu State House. Bino nze mbyogera saagala nnyo otye. Nanti njijukira wiiki ewedde twayogera waliwo obutambi bwe wampa okuzannya. Kati sokove ku butambi bw'abakulu bwe nnakuwa nga bali mu meeting. Era meeting ezo ze nnakuwa wiiki ewedde aba abantu baziraba. Kye nkugambye nti abagoberera channel eno baamukisa nnyo. Information bagifuna alia. Obutambi obwo bwe nnakuwa bwe wazannya wiiki ewedde abaabulaba. Mwe baalangirira bino. Bino biwala bye amawulire ga Uganda nga biwandiise olunaku lw'eggulo. Tebyabaddewo ggulo. Baali baterese balinda right timing. Kanyweko ne ku mazzi. Bakigatto kyange baaliyo. Kakati era omukulu obujulizi bwaliwo nti ye 2026 ebisawo byatandise dda okuyita ne baagenda okukolagana nabo. Baabimuwadde dda yatandise okwesootinga. Era bajeti zatandise dda okukolebwa yali ready. Odda abantu bagamba tulinda tulabe oba anakkiriza. Gw'ogamba ali ready tagenda kuwakana. Zanero, waliwo ebintu bye munyumyamu obunyumya. Kakati ebirala naye nakugamba ekirala nti waliwo many ways of killing a rat. Ekyokubiri kye njagala okukugamba. Bano waliwo abayita ba DP nga bagamba bo si ba DP block. Walabye? Bagundi, balulume bayiga. Thank you. Sebamala, baani abo. Thank you. Kakati nababo njagala munnayuganda batunyendeliise Joji. Ali wakugamba nti bakutunuulira enkaliriza. Okitegedde? Abakukubidde mu ddala to. Njagala bannayuganda abo batunyendeliise Joji batya. Abo mawo be yaleka eno ng'agamba atutte ekibiina. Basebamala n'abalala. Bonga bakulaga. Bali ku opposition. Bali ku opposition. Era bali wamu kuwanira kibiina kyabwe. Mawa kibawe. Ndi naawe. Obaddewo ng'ogobera ebyobufuzi bya Uganda. Bano basobola okujjako mawa ekibiina. Tebasobola. Kubanga lwaki tebasobola. Wetugenda waliwo omupiira kye bagamba pedigree. UPC we yali ekayanira ekibiina n'akena. UPC entuufu yalemererwa. Akena n'asigaza. Lwaki yakisigaza? Yakkiriza okukolagana n'omukulu. Mpengalo, mpa amaala. Mpa amaala. Eno program. Sangayi tuyakoneva zaabazange. Lengo okimanyi eno program yesinga mu zonna mu ggwanga. Sangana koneva zaabazange. Anti tewali moderator. Zino ensonga zitegeera nga bw'ozitegeera. Kakati bw'oba okitegedde
Tugenda mu FDC. FDC nebo tagenda yo. Kiricho ekyagundi kimale kya UPC. Ekya UPC. Kakati wuliriza. Bwabanga olala otunu yali akikaana n'akena ne bakimulemesa era akena nakkiriza okukolagana ne gavumenti eri mu buyinza saawa zino mukyala wa akena y'omu ku baminisita mu gavumenti owulira n'abalala bamemba ba UPC kakati kikulaga ki nti byonna bye tulimu mu political parties endala byakiguumaaza okuggyako nuupu etadde abasajja ku kaliya handi kati ne nuupu tetunnamanya oba banaakola cabinet reshuffle tetufuneyo baminista kuba bitandika anti wuliriza enjawulo atandika nela kiwala abamu baminista kubaana ate tova ku layini gye tuliko kyetuli mu kwogerako tuli mu kwogera ku mutwe wano tuli mu kwogera ku mitwe gy'abantu abakulembedde owulira taata bw'ava ewaka ennyumba eyinza okufuga esigala ng'egize naye omwana omu bw'aviira ewaka famire esigala egenda mu maaso True. Kati head of the family betuli mukwogerako nti akena kasakiriza nakola ne NRM UPC ne tujivaako ne tumanya yo kati eyagala mu bifo kusigalanga naye eryayo zibaita memorandum of understanding era UPC ne wankubadde akena ekibiina mu kooti oba ne mu mateeka ne bammemba bagamba si alina okuba nakyo akirina oba oyagala oba takola ki oba toyagala kakati ne Mao by constitution n'enkola y'ebintu Mao talina kuba na DP mu nkwawaze naye agirina olw'ensonga kooti ani azirina ali mu buyinza naye ono yasala n'ava mu DP n'akugamba nti agenze kukolagana n'ekibiina ekiri muki mu buyinza kamba aleeta nongosereza ez'okweyagaliza zakweyagaliza kakati bano abasajja abakulu bemmanyi nti ebyobufuzi babimanyi nnyo basajja bayivu nno byobufuzi babiruddemu bannamateeka kaakati tebakulimba nti ekituufu tebakimanyi wabula bagezaako kuzannya politics of diversion n'okubuzaabuza olw'ebigendererwa ebyabwe be bavaamu ne rumu anti be rumu ye rumu basebamala beebo bonna era abo ku lunaku luli nga Nuupu egamba nti omwami Mathias Mpuuga atutte ssente z'omuwi w'omusolo betaaga kusensya motion basayiningeko bo baagamba nedda baagaana tetusobola kubeera waawo owulira ebigambo ebyo kaakati tosobola kuŋŋamba if they are members of DP nga before even Mathias Nsamba yali member of them nga babadde bakugamba abadde musajja mulungi mu paliamenti ng'ebintu byayogera babikkiriza yabadde lead of opposition abamu kubasinze okubeera abalungi tosobola kuŋŋamba they won't back him ekitegeeza kyonyonyola njagala sooka tegera kali akabadde ba DP abagamba bawakanya Mao tugenda balabako mu 2026 ng'ate bagenze wa Mao abawe kaadi era bakomerewo ku DP eyo gye bawakanya thank you okay kati tugende maaso ku Mpuuga kakati n'ekirala kyenjagala kati okutegeeza bannayuganda jeno Muhoozi Kainerugaba omulaba twiti yafulumya juzi yagamba ebya PLU na abiriko naye n'abasaba bonna bajoyininga NRM babakinge muzeeyi yaamu endoosinze tuli awo kati kakati layini ya Mathias Mpuuga Nsamba eri emuli emabega yegenda okusinga okuba funded by the PLU project nga PLU ateteka mu Mpuuga sente obadde ki ewavudde jjo n'Muhoozi Kainerugaba Mathias Mpuuga Nsamba ne banne yagenda otuulawo be babadde batembeeta ekintu kino ekyokwabya Nuupu eva e Masaka n'ebitundu bya Buganda MK Muhoozi atuulewo okay kati gogamba MK okupulinga awo tunagamba sijja kujja ku ballot paper is giving a way forward ye pasi eno gye bagamba kati tumufunye yono ono yagenda okuddawo Mpuuga nga politics afuuse dynamic kati ngazibuwa dekati anti politics si wa abantu batakuba torch alinga nga we twakubye basi ku bandi site bintu bizibu nnyo kati kati kana musobola kujja muzanyi w'amaanyi ate ng'oli wuwe wagenze ku gundi ku Etihad olaba abalala abakuba balamba
kati yako ketu liko mukwalera be man city nga afuna celebration ku just kudro ngaliwe kitegezo mulibu musaji abadamu tuddemu kakati kino chetuliko njaka lotunulira abasajja obenkugamba bonna ababacking up Mathias Mpuuga Nsamba baba debo ogera chi ku muhozi ngo omuntu nebo baba badde bamuvumirira nenga bamuvumirira inda irekiti enkola ya wano na kugamba waliwo bantu abali mu opposition nga bakulaga bavuma government ya Museveni ya mwa Museveni nenga bakulaga tebayina kye basobola kola tebagala ave mbuyinza wabula bakuma bifo byabwe politics of position is exactly eranga babadde wecho bachikole banga dene nyo naye nga tebayina kye kibatolako kakati eyolayini yonna eroli bwakugambira nti tunakola tutyo genda mwe nare mutusabe kadi zikubanga ifo byagalo competing ako waloba members abadde banga dene aba NRM kati abatagenda kusobola kufuna mukisa kufuna kadi mwe NRM bagenda kutambulia mabega wani tuyinza okulaba kagabonga agenze wampuga sagala chiwako guarantee the final decision tugambe tuyinza kisoboka kisoboka tujja kubalaba nga abali yawo bali mabega wampuga Mathias Nsamba wakati era pate ogendo zira ogendo zira bazino zitubadde tupelinga tubuza bananyini bazo bebaliwa sawa zigenda kutuka kati sawa ya kwambala mijozi bananyini bazo baliwa kankubuze ekyangu kuleme kulwayo wampuge alina wayinza okukwata omukulu kati awe tuli Mpuuga wajja Kakonge nga bagambye bamuleeta ne Bobi Wine najja do you see any numbers lost from Bobi Wine because of Mpuuga yensonga lwaki is there any impact oba tudamu bya Katumba oye yensonga lwaki nkunyumiriza nnyo ba TDA ne nkunyumiza honareba mama ambabazi ne mwami kiza besije ekyabatuukako njagala okwate honareba mama ambabazi omuteeke bwoti omufuule Mpuuga omufuule Mpuuga okwate Bobi Wine besije oteekewo nga ye Bobi Wine ekyatuuka ku mwami mbabazi kiyinzigenda kutuuka ku Mpuuga n'okusingawo ate nga agenda kuba ayina state support sente mpitirivu amagye gagenda okuvaayo ne kyenkugamba bajja kufuba okulaba nga baleeta ababaka mu parliament bonna be banaaleeta ye mission yekulembera they are going to make sure baleeta ababaka mu parliament mu mbeera yonna enaasoboka ku bunkenke waakiri embeera ng'eyeekayunga webale eyannakwedde bakalangirire nga omulangiriza atunudde wansi ng'oli bamukubya handi zidawuni ne bakalangirire by force ebintu ebyo bitegedde wetulaga era omukulu okupuulinga ye out yamala dokola olutabaalo Mpuuga yabadde ategedde nti ye Masaka teri kalulu tadda agamba kange kuba obwa pulezidenti bwo tumanyi bulungi ndi ebiseera ebisinga omuntu okusacrificinga okujja kubwa pulezidenti chances are 70 nti tebali kulangira n'obwo owangudde kati Mpuuga ogamba nti zijja ku ballot paper abadde amaze okubayo tooki Masaka eŋŋendo nti ha naggwayo yalaba eggaali Bobi Wine gye yatwala n'amanya nti naggwayo kuuma lubugo lubale mubbe teekawo embeera yonna eraga nti ekibiina kya Nuupu bakiteekako amaanyi kubanga mwamu seven pressure gy'alina yonna eri mu Buganda kati banoonya ani asobola okulinnyirira Nuupu akendeezeeko amaanyi mu Buganda sinakendeeza alage ekifaananyi kyasiiga wano mu Buganda nti Nuupu yafuna ebiwayi nga bye tulaba ewalala era ebiwayi ebyo nabyo biyina amaanyi yafuna ebiwayi ebisukka mu kimu nabyo biyina amaanyi baagala kulaga nti abantu bonna tebawagira mwami Kyagulanyi ng'omuntu naye boy ekintu kino nno lwadde bakirangiridde leero kigenda nno kuba kinene kuba si kitono nga bw'okirowooza tulaga tulina okusooka tutunule kati kubaagano teeka omukono ku mwami Mpuuga muyitayo ku bitaano omuli Segona omuli abo bonna be babayogedde balulu basemuju badda wakati leka nkubulireko n'ekirala I want you to look into this. Katonga nakugamba bwebanga ya mazima n'obwenkanya nga batuufu babyabufuzi baddala
Mwa Museveni tasobola bawa political party kujiwandisa. Kitapaka kati bacha kugula na bacha kayana. Otegedde. Yebagamba bachusa sima kala azibi kibyo nakitegeezo omuntu aba kugobya indirect. Kakati bano bayino okunonya platform. Uwa webafuna. Ambulera. Mwebane wandisiza ngaba kulembeze abagala obuyinza. DP bloko si kibiina. Kungaizo byebibina ebikiriziganya mbwe bilina akagambo DP. Oba DNP mu nguni yazo. Kati DP bloko ereta kibiina ki. Nalabyeko kala wachi kubuzi. Waloka kala byeko bikale bya Italy. Ebya orange webitu. Go forward. Ebirige bya go forward. Eh. Katato okagulaga abantu ba go forward. Eh. Kibiina ki ekigenda okujja mu DP bloko. Kakati waliwo ebibiina bye twayogerako emabegako nga tunakakasa baani bannannyini byali. People's Front for Freedom. Exactly. Kyekimu ku byo. Eri yali piki. Eh? People's Front. People Power Front. Eh, People Power Front. Mukitegedde. Ng'omwaka gutandika mu Januari nzijukira wangamba waliwo ebibiina bye baleesewe bati. Eh, byali musanvu. Kakati mwebyo abalina mukko. Mwebyo. Ndi very sure. Kubanga nga bwe nkugambye kino tekigudde leero. It has been a mission ezenge ina abantu abajirimu era abajikola mba mukaku ne banne. Nakugamba ko masere bye mabega. Nakugamba oyo musajja oyo mabike abadde bloko wa State House. Ebanga dene. Kitegede. Kakati bo babayo nga banonya diru. Muzeyi tukola kino, tukigusa kino, kicho oyagala kino, tukinafuye kino, tukiongeza. Kano kafuna, kano tekafuna. Kano tekafuna. Ketuli mukati. Maike mabike byabaddemu ebbanga lyo natakulimba. Okay. So wetugenda wocha. Kale wetugenda njagala kuchiddamu wakola ki? Wocha. So buli muntu yesibe bbiri. Kale tunabiraba nabiraba maase eyo. Ah okweyongerayo family ya kusiga tuba update. Eh tu family yo mukuru yo mugenzi tamale mirundi. Yachaddeke mengo ne yetonda. Olw'ebigambo tamale mirundi byayogeranga ku bwakabaka ne kabaka yennyini ne n'abantu bayawaba ekitiibwa baani abo bonna ekintu ekyo kyaleese debate yane kakati ekyagenda maaso junior mutabani wa tamale mirundi ffenna gwe tusinga okuba nga tumanyi olw'okuba nti ye yatekinga over taata we kye yali akola yamunakyalinga bulungi okumuddira mu bigere awakanya embeera eyo era naye yafulumye nga munyiivu ng'agamba bano okwetondera Mengo ne Kabaka. Babanga abasalira kitaawe omusango. Naye ng'ate agamba kitaawe naye baamukola ebintu bingi. N'embeera gye yafiiramu eyo ey'ennaku. Yava ku bantu b'emmengo abo. Era yakiwakanya. Gw'okiraba otya ekintu kya Junior. Ne bataata be oba ne baganda be abakulu. Kuba mabadde mutaata Sali ne bana be Zano oba Zana. Abakulu abo. Junior yawukanye nabo. N'abagamba okwetondera Buganda. Nga beetondera ku mufu ku mugenzi kati kitaawe omugenzi nga yalina obudde bwonna senga yali ayagala okwetonda okukikola n'atakikola paka lwe yafa babeera balidde mu kitaawe olukwe ensonga eyo giraba otya wakati zanero ensonga eyo neri sensitive eri very sensitive era njagala tugenda gyogerako mu ngeri ey'ekikugu ekisooka kye tulina okusooka okumanya tamale mirundi yali yaani yali ki ye ng'omuntu ekyokubiri tumanye be yayogerako baali mu kiti ki era be baani ekyokusatu Juni yajajjamu ku mbeera ki na bigendererwa ki ekyokuna bano abaagenze mmengo bagendayo ku nsonga ki era ku mulamwa ki n'ebigendererwa ki era mwe muli ebibuuzo bino senga omuntu akola omusango Should there be a collective punishment? Kubanga di Junior echi agamba. Gwe mba mwetondera ebisobi bya taata we bye yakola. Nga mwetondanga family. Mubeeranga bagamba mengo was to unleash a collective punishment to every family member of Mirundi. Ye kyawakanya. Awo wenyine ntegedde obulungi. Kakati ekisooka byonna. Tamale Mirundi was a journalist. Ekikye njagala abantu bano basooke bakitegeere. A senior at that. A senior journalist. From the old days. Omanyi olina waliwo bino bye tukola ebya journalism bino nga tutudde mu butebe. He was a journalist from the old days. Otegeera bulungi omuntu akavalinga olutalo. Kakati lwaki nsoosaawo?
ethics za journalist oba za journalism zili chi? Truth at all costs. Mm-hmm. Equity. Voice for the voiceless. Mm-hmm. Those are the one demand for accountability. Ebimu kubyo ethics nyinyi nyo. Neyanziza, neyanziza. Mm. Awe njagala tutambulire. Njagala tutambulire mu bukugu. Mm. Tuli mu bukugu wa lero. Kakati bwe bibanga byebyo. Mm. Edobozi ly'abantu abatalina dobozi. Obwenkanya. Accountability. Mm. N'ebirala bifaananga ebyo. Mm. Tuyina okuddayo tamale mirundi yayogera bigambo ki. Era nga abyogera ku baani. Era mutendera ki. We tuyina okuddayo. Mm. Bannaffe bwe baali boogera mwami Sali. Mm. Yayogera ebigambo bino. Tamale mirundi z'obutambi bwe mujjukiramu. Mm. Nsobola okukkiriza nti at some point mm. yayogeramu ebigambo. Ebi mumbera jaria omanyi waliwo buli muntu alina presentation ye. Mm. Tamale minuti yali alina presentation ze nga ziri bweziti. Tamale minuti soka ali loona yakyogeranga buli kaseera. Mm. Ebintu byayogeranga gamba tebiri accountable ku muntu yenna. Mm. Abyogeranga omuntu ate abyogeranga omusajja mukulu amanyi byayogera. Era even those people katikkiro gye bagenze mm. okwetonda yagambye. Omusajja oyo ebintu bingi abadde abimanyi. Mm. Sentiment ya katika wajiulide. Mm. Kitegeeza ki. Tamale mirundi abadde tayogera from nowhere. Kyovula nkugambye abadde munnamawulire. Aru researched. Mm. Asomye buli kimunga akimanyi kyayogera. Wabula kye nkugamba. Mm. Tuddayo ne tugamba. Presentation ze zaali zitya. Delivery. Delivery. Ya information. Aha. Osobola okubogamba nti omuntu ono mubi. Ng'okyogedde nti oba okoze empisa. Oli n'agamba ogwo gubbi. Eh. Waliwo omuntu awumbawumbako n'agamba mubi. Oli n'agamba naye mu buyi otegeeza ki? Oli n'agamba oyo gubbi. Gutemu. Mukwasi gw'abakazi. Mm. Oli n'agamba is ill-behaved. Byonna bitegeeza ekintu kye kimu. Otegedde. Naye delivery. Delivery. Mm. Kakati tamale mirundi senior. Delivery yali radical. Mukama amuwummuze mirembe. Mm. Bwe bayitata ya loosi. Ekintu nga bwe yakiwuliranga bwe yakirowooza nko bwe yakyogera nga takutteemu yadde. Delivery ye yali ateeka munnyo ku bwa. Ekitegedde. Oba gwe ddene nnyo oba tono ye ng'akuteekako ekitole akagundi kalamba ak'omunnyo. Liwone oleme kuvuuna. Ne bwoba nga olina akabwa katono ng'akwata akaveera k'omunnyo kalamba ng'akayiwawo. Kati yetamale uone mangu uone mangu oba bwe bango munyo gwa kutta gukuttirewo mangu na oli na wali wo musawo nga wogendo oli ne chiwundu mbe ndagalo liko weno kabina bide bade wagamba bobi waini twacha mtado wundu wanongo kugulu wako yo munga akuba mu chiwundu empiso kati tamale wabaye aina che yali agamba mu chiwundu mwe yakobanga empiso we bale either ne wetereza oba no gamba kuvumye kakati nyina statement ze nawulya ze badde ngobera nyota mara mirundi. Na kugamba guli omulundi gatukumukola ko show. Na kugamba fa boogera. Ebimi twayigira kutamala mirundi. Tamale mirundi abantu abali bazibu nnyo okwogerako mu nsi yonna yaboogerako. Mm. Wabula. Ne kugamba fe kye twamukopako ebirungi. Ebibi ne tukola ki? Ne tubireka. Bizo okuba ebitali bibi. Ebyabagumu ennyo ne tubyesonyiwa. No one is perfect. Mm. Okay. Era mu bintu byali akola ebirungi betwamwegombako byonna. Mm. Era mwalimu ensobi entonotono. Mm. Otegedde. Kakati ze nkugambye nze ensobi. Kuba naffe tupresentinga ne waliwo ze tukola ensobi. Mm. Kakati ensobi ffe twafubanga nnyo zireka ne tumukopako ebirungi. Naye ebirungi byatamale byali bingi okusinga ensobi. Yeah. Era nakyo njagala kyogera wano. Mm. Ebirungi bye ku ffe abali mu media byali bingi okusinga ensobi. Bwe ngenda ku nsonga eyo yennyini tamale mirundi alina ebigambo bye yakootinga kino njagala kyogera mu nkola y'obusawo n'obukugu n'okujjanjaba Bukedde yakeera ku makya n'efulumya ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka nga mulwadde muyi bwe wava turning point yasooka okuba enzibu ennyo tamale mirundi n'agamba ebigambo yagera sagala biddamu mbadde ngenda kwewoonya yayogera kirikyenkugambye yakuba akafaananyi omutanda bwafaanana kirikyenkugambye how everyone delivers
information. Yajogera mu nsonga ye gyataaminga naye nga yategeeza nti how could Bukedde publish a picture eya Ssaabasajja Kabaka ekifaanana bwe kityo mu public? Yes. Ekyokubiri kye yagamba, yagamba soko endeka tono kino kimaleyo. Yagamba Bukedde bifaana unit yabyewadde. Waliwo abavunaanyizibwa ku nsonga za Kabaka abali directing nga n'asookebwako ye Katikkiro, abalangira n'abambejja n'abamuli ku lusegere n'abasawo be. So how could someone ali prominent ow'ekitiibwa bw'atyo bafulumi batya ekifaananyi kye ekifaanana bwe kityo? Nsobola okuwa ekizampu, Mwai Museveni omulaba? Kye mmanyi abaddeko moments nnyingi nga mugonvu. Mwai Museveni ogenze wala tuli Kabaka, tuwulidde ebbanga ddene nnyo ng'abantu bagamba Kabaka w'e Bunyoro mulwadde muyi. Tetulabangako kifaananyi kye kibi. Weebale. Lwaki owaffe? Weebale. Ye ebibye byajja. Weebale. Ng'ate ffenna lwa tumanyi gyali. Kitegeeza ku bahandoolaazi ba Kabaka mulimu eyakola era n'agamba kirabika this big institution nga Buganda gye tumanyi nti y'amaanyi ng'oggyeko central government yeddirira awo teyina bahandoolaazi batuufu, ekitegeeza eri disorganize n'obukulembeze bwayo. Ekizampu endala, Queen wa Bungereza yafa. Leeta y'ekifaananyi kimu nga Queen wa Bungereza afaanana bubi. Tekiriiyo. Owulira ebigambo. Kitegeeza. Before you blame tamale mirundi expression yo ku kifaananyi ekiri ku Bukedde. First blame yourselves abali in charge. Ekifaananyi kitegeeza ki? Onafuyizza ba followers basubjects ba kingdom eno n'obalaga nti omukulembeze waabwe asobola okufaanana mwe, asobola okuba ne image efaanana bweti. Mu butonde, mu bukulembeze mu nsi yonna tekikkirizibwa. Tamale mirundi nga bwe nkugambye delivery yali yanjawulo ku feeza abamu. Kubanga era ne leero tulina abantu bangi, everyone has a way of presenting information. Kati Tamale mirundi nga bwe nkugambye ye yali radiko. Ebintu bye byali bwe bityo straight tafaayo oba mundu sasa alikutuzaamu na kubeki ekisambi. Kakati ye yabagambirawo ate Tamale mirundi agenda okwogera ebigambo bino ngo already bayogerako, yali amaze okufuna obukyawe nabo, nga already amaze okufuna obutakkaanya nabo Bukedde yennyini nga station. Olupapula lw'amawulire Bukedde ojjukira bulungi nti Bukedde waliwo ebintu bye yakola. Abaganda ne batuuka n'okugamba bagizire bagiwere bagizire. Yali oli omusajja yali weewaffe eyo mukono gwe batta, yali afuuse ne gundi, yali afuuse oba district gundi weekayunga eyo oba yali ng'omulemalemamu ko gwe bagamba yeetugira ku muti ng'ava okusaala. Okitegedde? Yali agambye olupapula olwo luzibwe. Kakati ebyo byonna byaliwo. Tamale mirundi omu ku baali bajje bagamba nti Bukedde yeetaaga kuzira olwa information ejejeewa etali nsengeke ku lupapula levo nga bw'eriko olwa gavumenti. Kati Tamale mirundi yayazza afuna obutakkaanya ne Bukedde era n'atuuka n'okugamba nti why would a government publishing company put this on the front. Moreover, olupapula lwa Bukedde lusinga okusoma bannayuganda naddala mu Buganda Abaganda kuba liri mu lulimi Luganda. Lwaki okola ekintu ng'ekitegeeza oweebuula omukulembeze waabwe? Kati bo ne bakiteeka ku Tamale mirundi. Kakati obuzibu bwe tuyina abantu abali mu bifo by'obukulembeze nakigambako sometime back, people tebaagala kuba blamed mu nsobi ze babakoze mu lunaku lwonna, baagala kusigala nga bo bakyali on top of their game buli kimu. Ekyokubiri, Tamale mirundi ayogera lunye n'agamba nti yafuna abantu bangi abajja nga beemulugunya gyali ku Buganda Land Board. Ekitongole olutalo yalina n'ekyapa munga ku TV yakuba neyani ono oyo yakaaba ennyo n'amugamba tombulira owulira yali n'agamba abantu bangi bamutuukiridde kinnoomu ne bamugamba ssebo gw'olina ku ddoboozi twogerereyoko. Owulira jukira munnamawulire speaking for the voice race. Let me give you an example muganda wange Zanero. Oli musajja muganda bakuwadde liizi ya myaka 49 emyaka 49 bwe giggwako bagikuwadde tugeze mu 2024
emyaka tugeze ana bwe jigwako ngo chaliwo nga toyina sende zisasula etaka likugwako likuvako batili kuvako bisobolo kuvako bwe bali sobolo kuvako obato chali munna Uganda obo oli munna Uganda kati obo ogenda kulagawa mu bukadde bwo obo ogenda kulagala mbulire pozi chapa mungalo yo yali yalizi nga si ya busuru nga kitegeze ndagane yo ogisayininga senge expiring obo osizinzo okubera ona walyo tamale mirune naddamu na agamba there are so many people abaweereddwa chapa mungalo obalizo okuva mu Buganda nga abantu baba goba ku mataka baba senda no basenda na agamba where is the institution ya Buganda eyawa abantu omukisa we chapa mungalo obalizi ngate baba luwanirira kubane mulubiji twalabye juza abagamba tuline ebyapa mungalo na agamba lwaki tebavayo kulwanirira abantu okubanga sente bazitwala okay era central government yabawo omukiso kola kino na ye lwaki baba bakwata ku bantu why are these people keeping quiet why are they silent kakati zanero bolwa oyine dobozi lyaba kiricho nga chemba denku gamba chenkubuza ethics za maulile ziri ki tochijjawo tamale mirundi yali munnamuli yasoma amanye ethics za maulile bwe zitambula voice of the voiceless kati chuno ekire yakikola naye buli bwaba voice of the voiceless kitageza walwe amanya amanene gokola ki goli kwatako golumba kubanga amanya amanene gega tulugunya bana abatayina dobozi ababbi bonna abettaka wano mu Uganda bantu baamanyi mu ggwanga tebagambu wako bebabba ettaka lyabantu abanaku kati tamale mirundi bebamukube yayogerera nga gye bikomekereza bigenda wa watamale ebulange mengo mbade ngamanga bwabeerawo gamba ndi yalabye mengo mukamwa bambi tamale ya safaninga naye nga ate olusi yaiza okubata inako wadda akataka ayogerera ba voiceless ekyokusatu ekyokusatu waliwo nga bwola bwe twogera ku gavumenti ya Mwami Museveni ng'eyina ba ministers eyina abali abali mu ofiisi ez'enjawulo nga bakoze obulabe ku bannansi nga si Mwami Museveni waggulu si Mwami Museveni nakyo njagala kino kingi oba singa gavumenti ya Mwami Museveni ne people ku individual levels abantu bangi bali emmenga awo nga bakozesa ekifaananyi ky'obwakabaka bakozesa ekifaananyi kya kabaka okwekweka emabega w'ebizo bibi byabwe ne bakola ebikolobero ku bannansi bo ng'abantu olubagambako ne bagamba oyo alumbi obwakabaka mwami tamale mirundi yali open yalina abantu beyogera njagala muddeyo muno oye bovidi audio obwo yabogeranga misana tuku sijja baddamu wano naye yabogeranga misana tuku n'agamba gundi mwabbe ettaka ly'abantu gundi mukoze kino gundi mukoze kino abo nga tebavangayo kubogerako kubanenya bye bakoze ku bannansi n'okubatulugunya okubba ettaka lyabwe n'okutwala ebyabwe kuyi ani ajja kwogerera bannansi abanaku mwami mukiibi kubanga tetujja kubeera buli kaseera nga tukubirira tubumbirira ng'abantu baffe bafa abantu kubanga balina positions balina nabo bagwa n'ebifo balina ssente bo nga tebogerwako owulira kati tumaze okutegeera tamale mirundi position mwe yayogereranga tudde wano ku nsonga kituufu famire ogenda okwetonda oba sikunya oba si mutuufu kakati kati eyo feze esooka tugimaze omulimu tamale mwe yayogera waliwo feze namba bbiri eya famire mwami tamale mirundi yayina famire gye bayita polygamous sibwe kiri giyita African tradition family no not everyone has it that is an African word but it's a polygamous family according to you according to you what is the meaning of polygamous to me it is someone who is unroyal against nga afuna families endala that is how I understand it but polygamous chemanyi nti omusajja abana omukyala asukka momu bwe bakiyita which could be termed than royal but there is also an African family where an African man is allowed to have as many wives as he can take care of. I'm not taking it as not being royal. When they say you are polygamous, it means you are unfaithful hey. to you,
ye meaning ye banafe mu luzungu katuchize katuchize mu Luganda mu Luganda omusajja wa dembo kuba na abakazi basobolo labirira okay African man katuchitwale bwetu ti tamale wazana African man yali musajja ina family eyaba chale suka muomu the strong African man segede eranga kiririza mwecho but that is the truth no it's okay eranga kiririza mwecho eranga ali proud kucho eri family ze Erazo nanga azirabirira bulungi. Eranga agamba mukyala wange obunna muzimbira wano. Ona libwati na bana bange. Eresiyo nanga akyogera lunye. Ngali proud tachekweka. That doesn't make me polygamous. Uh-huh. That makes me an African. It's okay and I'm accepting your statement. Yes. I'm buying it era when mukutambulira. Mm. Tamale mirundi. Yayina omukyala wo mukuru. Mm. Ono gwala bye mukatambi yagenze ne mwami gundi. Ne mwami sali. Mm. Nga yina ne family endala. Ya mama junior yechengera family zonanga zirimu omukyala asukka momu na abana abenjawulo njagala omanya at some point wabera wembere etakiriziganyizibwako ebyo bibaho mu family olaba olaba family era muberanga mwenda muli bandi mwera ne mutakiriziganya owulira kitegeze ema mu kyusenda ate kiba kyangu nyo butakiriziganya kakati ekyo kubiri njagala nacho kiwulirize junior si eri omwana omukulu wa tatawe Na ye yamala nga nnyo obudde bungi ne junior era yamutongoza nnyo mu mulimu guno ogwa wade sigo yasoma yamuleta kubazi era yamuleta kusini ngiranga amuleta ku NBS webale nnyo yeke nyini nga yamwerere kitegeze yamulaba mu yeke nnyo waliwo ozalo manoka mono mwana mweza alidde webale nnyo yenze nekoze photocopy ekyo kubiri famous ne influential difference eriki famous you are known Very popular person in Goli known. Influential, you might be known, you might even be famous, but you have the power to move things. Influential, that is what I could say. Kakati Junior in Abiyombi. Junior is famous. Hey, and influential, because he can influence something and happens. And influential. Hey. Okay. Kakati, in the family, after Tamale Mirundi Senior, Junior he woke up in the family to be influential and famous. And popular. And popular. Okitegedde? Kutegeera. Kakati naye nkugambe si ye mwana omukulu muki? Mu famire. Njaga tukinunulire. Ebintu byonna ebyaliwo taata mulwadde even n'ebirala after n'ebirala n'abakungu bazi bonna abasinga okuba bangi banoonyanga junior. Era mama junior. Because taata gwe yali yalagayo. Era ensi gwe manyi n'ekiri kye nkugambe is famous. Era junior y'omu ku baasinga abantu abangi okugenda mu lumbe nga bagenzeyo lwa junior. Kituufu. Olw'okumanyika kwe. Kituufu. Ekyo kyokka kirina effect ku famire endala ne famire ya junior. Bagamba lwaki omwana ono. Okay. Moreover si ye mukulu. Taata we yamulaga nnyo ensi n'ebirala n'ebirala. Njagala ojjukire bulungi. Famire. Abantu ab'amaanyi taata wa junior bwe yabeerera mu buzibu obw'amaanyi n'abantu be yali amaze okulyetinga nga alina ba enemies junior abamu yagenda ate ye n'atandika okukolagana nabo n'agezaako okuhamonizinga nabo naye emmengo ye teyagendayo abali mu gavumenti mwali abasinga yagezaako okugenda okukolagana nabo omuli bannalweyiso omuli baani era naye yakyogedde n'agambanga we yagendanga n'amediatinga nabo nga taata we awo batabuka Ani yakutumieyo naye kitegedde kakati these people we saw them nga either they are supporting the daddy indirectly oba direct during his time bwe yabeerera omulwadde n'amabuga amasinga obungi ge baaleeta bagaleetanga lwa junior okufa nga kuwedde olwataata n'omwana ono enkolagana gye yakolagana nabo kubanga yali subject matter mu nsonga zonna ezaatambulanga awo Era okufa nga bagamba bambi junior, kitalo junior. Yasinga okufuna sympathy. Sympathy yagenda nnyo wa junior. Okitegedde? Era tula mama junior nga jjadde mu kamera agamba nze omusajja azaga wadde asinga okwagala. Okajjukira ako? Nkajjukira. Aba ne bagamba yi mama nga akyali muwala muto. Kakati ebyo byonna biddayo ne bibuuza ekibuuzo eky'amaanyi. Era tuwulirako bu conflicts awo butonotono nga bamaze okuziika muzeeyi buno kano ne biggwa. Kakati ekirala, junior nkugambye omuntu ali famous and influential.
aina karakite iye ya ukana ne baganda ne family. Ebadere fanana ne ya tata. Iranga tata yubade tumumanyi. Na family ndale tujimanyi ayogera ko mwami sali yandeta mu Kampala. Na yenga ne sali to tinza musonga munti yo. Era sali ya kugamba. Ne wankubadde abadde mukulu we. Watamale mirundi senior. Ngabali na kucharo chechimu. Abantu babadde bajjo kumanye wasali nga basoka kujja watamale. Erenga kucharo bagamba omuntu bagamba ndi njagala genda wa mitamale nga buli muntu amanyi ono wa boda. Na ate ye yasoka kucharo. Nenga abantu basobola kubuza uwe ne bamanyawo. Kakati buddo bulaba bono ne katwa. Ebigambo bino njagala obiwulirize. Kwagala tumanye wali wo musango te wali musango. Mu byonna. Wano walazi baita interests. Junior nga munnamawulire content creator. Abadde mu line ya kitaawe. Kino tekimukolera ekyemmengo. Ekyokwetonda. Ekyokwetonda. Tekimukolera kubanga Junior akyatambulira mu line ya kitaawe. Okay. Otegedde? Era Junior ye ng'omwana. Bwebukeera ku machanga wagamba nze sisobola kwetondera mmengo. Because zanero njagala kutegeeza. Taata. Asobola kuba blamed ku musango gw'omwana we. Kubanga ye mukuza. Taata asobola kuba blamed. Asobola kuba blamed ku musango gw'omwana we. Kubanga bagamba kyana kino kyakulira bwa. Aha, malayo ato omwana asobola kuba blamed. Tasobola kuba blamed ku musango gwa taata na dalanga yali mukulu nga musajja akuze nga yetegerera. Awo Junior abategeerezeddwa. Kitegedde? Mu mbeera eno kwali waba munenya. Bamugamba wachi te wagenze kwetonda ate nonyiga. Ekyokubiri nakyo kye njagala okujja kaawo. Junior akugamba tebamugamba. Bali bwa bamanye ndowooza. Family bwe muba muyina issue muyita abantu bonna. Nga bwe nkugambye family yali African family. Oyita family yezana gwe ng'omukuza n'oyita ne bano. N'obagamba tuyina kino ne kino ne kino. Abasigadde gwe omuntu omwala benefit of doubt kiri gyali okukkiriza oba butakola ki? Naye gwe omugamba. Kubanga without doubt Junior is influential and famous. Tosobola kimujjako. Gwe oba kinyiigala oba ki? Kati gwe omuwa kubanga ayina ate Junior okumanyika kuyina emikisa mingi gye kuleetedde family ne bye bafunye within this period. Okitegedde? Within this period. Kakati obutagamba Junior kyayisizzaamu family gye ne maama we. Okubakkakkanya ne balaga nti balinga ababooleddwa wano mu kika kino. Zanero. Oba babadde bamanyi ndowooza yaabwe. Tosobola kumanya ndowooza ya muntu omuntu leero abeera n'endowooza endala ne bukya ku makya nga yakyusizza. Okay. Okitegedde? It doesn't matter. Kankubuuza ekibuuzo. Lwaki abantu bagamba nti tugende mu negotiations ng'omuntu oyinza okulowooza nti waliwo n'ekyalowooza. Kankubuuze. Junior alina kye yabadde abuuza. Mbadde nsaba njogere ku interest y'abali. Interest y'abali nayo njogere. Okay. Kakati ekyokubiri mwami saliye ng'omuntu. Bayina ndoze basuubira mu maaso bo ng'abantu. Mwami sali nawulira nti akola mu UN n'ebirala. Mwami sali ye ng'omuntu ne bali abaana abalala. Bayina interest ezaabwe ze tutamanyi of now. Why they went okwetonda ku lw'omuntu omukulu eyali akuze nga ne byayogera abimanyi. Kubanga mwami sali oyo ne bali abaana bamanyako lwaki taamala emirundi yajja anyiigira abantu bano n'ensonga bazimanyi. Era bayinawo bazitwanjulira. Kubanga tetwalabako mwami sali ne taamala emirundi nga batuddeko ewantu wamu. Nga mwami sali atudde wano, taamala emirundi atudde wano nga bavuma. Kitegeeza? Musobola okuba blamed singa mwatulako ewantu wamu ne mbaako bintu byomwogera mwembi. Awo mbadde njagala okubuuza. Omuntu eyafa n'aziikibwa. Emisango gye waba alina gye yakola. Ate givunaanyizibwa zitya ku nze oba famire yange esigaddewo. Olaba ne gavumenti erina obuyinza. Ng'omusirikale tugeze ali mu kitongole kya UBDF. Nga bwe bamuwa n'emmundu. Bagamba buli muntu ajja kuvunaanibwanga ku kikolwa kye ky'akoze. Personal. Si UPDF, si poliisi yenaavunaanibwa. Si LDU, si prisons. Wabula zanera ajja kuvunaanibwa ku kikolwa kye. N'ebitabo ebitukuvu bitugamba buli muntu ajja omusaalaba gwe ku lunaku olusembayo nga tutuuse mu jana buli muntu ajja kuvunaanibwa bajja muyita awozenga yo omuntu ku lulwe
kitegeza tosobola kwetonderako muntu okitegedde kakati nkubuulira ebigambo bino owulira singa leka nkubuulire singa taata wabataamala emirundi omugenzi mwami sali jajja waba junior mwami sali gwe yasikira singa yali yazza omusango mwami sali yali badde mutuufu okgenda atya anti yasikira omusaayi ngaomusika ngaomusika yali badde waddembe okgenda emmengo n'abagamba taata yazza omusango wa naye osanga yagenda tetubimaliriza kati nze ngonza omusikaawe kubanga nayambala omusaayi gwe nzize okwetondwa olwa famire yaffe naye si musika wa mirundi wataamala emirundi oba ebigambo ebyo bitegeera bulungi kubanga olwo abagamba nti famire zeetondanga ku lw'abantu baabwe netaamala emirundi si yabadde omukulu wano si ye taata si ye jjajja mu kika kino otegedde oba ono omusika asobola okugamba yeetonda engeri gye yatwala omusaayi gwa taata kati yeetonze nga yagutwala atya andi mu busika ate ani yasika mwami sali yasikira taata wabataamala emirundi kitegeeza n'afuuka taata kati oba yeetonze ku lwa mutabani we muganda ekyo tekijja kusoboka naye ebintu byo bizibu kyebadde nze nze kyesaaga nze mwami sali bw'aba yeetonda ku lwa interest ze ng'omuntu nga ziina attachment ku famire simwinaako buzibu naye there is a legacy to keep junior ye gy'alwanirira omuntu gy'akoleredde obulamu bwe bwonna oba ebigambo ebyo bitegeera kino ekitaamala emirundi kiraga nti mumuziise azikiridde omutandika okumenyawo byeyaleka byeyaleka zanero njagala kukubuulira they are people nga mu bulamu bwabwe bakuryetingibwa kuba batyo babadde balwanyi fighters era boogera ebintu abalala byebatasobola kwogera junior yabadde abuuza famire ya sobi yo yali eyiseeko olukuŋŋaana lw'amawulire negamba twetondererwa ebikolobero bya sobi yasirika busirisi n'agamba n'eyakkonyi nayo gyeri n'agamba n'eyobote nayo gyeri lwaki eyataata we yo baginafu y'okutuukaawo mwami museveni sokolindeko mwami museveni akola ne batabani ba amini mu gavumenti ye mwami museveni batabani ba amini ate nga mwami museveni ayogerako ku amini amwogerako bubi nnyo naye ng'abaana abaana yabawa omukisa okukola mu gavumenti akola nabo era bamaanyi basooka kwetonda ku bikolwa bya kitaabwe simanyi nani abaana ba amini amini baagaana n'okuzza amagufa ge wano amini buli bwogezaako okwogera kumugerako ebirungi bakulembeza bibi naye mwami museveni abaana ba amini akolana mu gavumenti ye zebayita interests museveni bw'alaba nti era we tulaba nti museveni we yateekako kali aka 75 years nga katagetinza obote kyokka ate kati abaana b'obote akola nabo kitegedde kitegeeza junia mu bulamu bwo zanero you have to have principles kw'oyimirira it doesn't matter ani gwe zikosa abanga tolina gwabagamba nti junia yandibadde kuba mu kuyomba kwe kuno oba mugamba nti ekifaananyi kya taata ye bakyonoonye alabika ate naye yayombye bamugamba entalo za kitaawo zireke zibe za kitaawo gwe toziyingiramu oba tokkiriziganya ne bali osobola okusirika anti ensonga zange ziri bwe ziti ku junia nze kyembadde ndowooza ku junia saagala muwabula kubanga muntu mukulu amanyi ekyokukola naye asobola okusigala ng'ali ku nsonga entuufu n'atavuma that's my point tavuma talumba bantu naye omuntu osobola okusigala ng'omukyalenjinga issues z'ositaaningako z'oyimirirako junia musajja mukulu asobola okuba n'abamuwabula naye tekijjaawo facts kwatambulira nebyayagala you get my point so ekyogamba amunno omuntu yeetonda ku lw'omulala that one naddala nga weetonda ku lwa taata that one I can't agree with it mu mbeera yonna nekirala tuvumirira nnyo collective punishment era ndowooza y'ensonga y'emu lwaki isirayiri olwaleero buli omu agirinako obukyawo oba kuba egamba bamaasi bagirumbye ezibore emulumbye abalwana naye weba ekuba ekuba bizimbe byonna so junia ye alabanga bano okwetonza famire namba
babira bagenze mu collective punishment ku misango gya ne kino njagalo kitegere bulivoba mu nseno wetuli buli muntu aba nebigendererwa byatambulira ko mbulambo enseno zibaita ambitions kakati abakulembeze bali bolaba abaagala okwetonza bano ba mwamitamale mirundi beyalumba baina ambitions zaabwe ne tamale mirundi njagala okujjukiza nti tamale mirundi byonna byatambuliramu yasooka nku defending mwami Museveni ne government ye n'alumba abakozi be otegedde kakati junior wendowooza nti baina issues nga family ze njagala okukkiriza ezigenda maaso junior China ke chamanju protect the legacy of his dad. Anyway, kale. Tugezezaako kuba motochi. But comment section yeye banzigule wangamba sijigalanga. Nibwe mbanga siriwo. Abantu basolo tuwendoza yabo. Katugende kubano abakuru bashamawa. Smash yani Sami and Smash. Sibategeera nnyo naye mbalaba. Abalenza abakola comedy wakati wa President Museveni. Ne Bobi Wine. Omutimbagano guno munyiivu. Gulinga ogulaga nti nno abantu bano bayinza oba balina ekigendererwa emabega ekyamaanyi mu kunafuya aba struggle. Okiraba otya ekyo? Kakati I've been following those boys. Era comedy wa omanyinze nze nyina ekizibu n'abantu abakola comedy. Naddala if someone is targeting an individual. Tulabye abantu bangi bakola comedy. Osobola okukola comedy naye nga ne bwoba otagetinza individual walina okubaawo characters zojja ku muntu eziri funny. Because comedy is fun. Ky'onoonya ku muntu okusanyuka n'abalala. So kasita ogenda nnyo deep ku bulamu bw'omuntu kitegeeza takyali comedy. Olina okuba ne limit. Nsobola okujjukizaako ku ono gaayi bamuyitaani eyagirwa omukazi wa bamuyitaani ono gaayi movie star. Owa Will Smith. Will Smith. Eyajerega mukazi wo yebiri. Jada ki si ye jada biki? Jada Pink. Jada Pink. Bamuyita Jada Pink. Pinkett. Jada Pinkett. Kubanga mukazi watu wayo yalwala ki yalwala cancer something yalwala ki something like that nga neviri bakolokotako ku mutwe nebirala kati mu moment abantu abamunga bawulire nnaku mbulamu bwabwe gwe nojja ate nokola fani ku bulamu bwabwe nga butuse n'okubanga abantu bubajjako almost batuse n'okubanga obaluzingo bulamu bwabwe gwe nokola fani of it omuntu asobola n'okugamba yiki ki ekigenda maaso kakati bano abaana beerabidde nti mwami Kyagulanyi ye ng'omuntu takyali just muntu wa bulijjo nti muyimbi gw'osobola okukolerako faani ono mukulembeze w'abantu gwe bayinamu essuubi ng'ayina koozi gy'atembeeta koozi eyo gy'atembeeta etegeeza ki nti abantu balowooza basobola okufuna essuubi mu ggwanga ne baagala eggwanga lyabwe libeere enkya bw'okeera ku makya nalabye akantu ako kasoose ne katabeera nnyo na buzibu naye kifuuse too much batuuse n'okuzannyisa mbe tulowooza nti bali against it, this person walabyemu ali skin wamulabye buntu bwabwe ntera bulaba naye tebuggwayo buba butono kakati mwalabiseemu n'ali skin nga batuuka ono yabadde alaga nti agoba mwami Museveni avemu simanyi ava wano vawano biki ono n'amugoberera paka mu certain distance ewantu yatuuse ono n'atuuka n'asanga ali skin ali skin yennyini n'amugamba ononya ekiwano simabiki yennyininyini nga si muntu gwe bazanyisa ali skin yennyini n'amugamba ononya ekiwano ne bakomekereza nga mwami Kyagulanyi bagamba mukwata awo nga bakwata mwami Kyagulanyi mumukwate abaana nga basusi okitegedde mumukwate bamukwata awo biki akuba enduulu biki so kyongera okukulaga nti bano bannaffe baagala kunafuya ebigendererwa bya mwami Kyagulanyi byalaga bannayuganda balage nti ono mwami Kyagulanyi tali serious ali mu comedy nti n'omunafu ennyo asembayo asobola omuintimidatinga otegedde batandise okulaga nti mwami Kyagulanyi ali ku levo esembayo okuba eya wansi tyali ensini asobola n'okuboggola kuba balaze nti ono avudde eno
munupu nagendo no mufango ni ndibetu se mufango nasanga ya maje manje nebaga ba mukwatao ba munafuye otagero bache nkugamba nkutegera so kati bine ebintu tetusobola bikiriza fe kugenda maso na yensonga eri we erindi from day one walwa abana abo twabogera ko luli baina agenda jibali mukutembeta era I'm very sure they are funded kubanga mwami chago na bageza ko muteka ka bayimbi ba munafuye ne yakomekereza bonna bwe baleta omuyimbi hands down okitegedde kakati kiremye kubanga walwa bawulira nti abali mweno kampu ya Benare mu apologists ne ba propagandists bageza kulaga ndi mwami chago nchali mu kiringa kya dikula era bana abana babwa platform ewa omukulu onani muhanji comedy store buli kasera nojukira olwa abana abali bageza ku defending mwami chagulanyi omuli sami ne munne platform bazi bamma paka lero ne bano buli kakisaka akakola bine bintu bakabagwa kitegeza the is an agenda eri mu kutambuzibwa abantu abongera okunafu ye kibiina ne mwami chagulanyi ku level ngo omuntu so buli munna Uganda alina sound mind ayina okuvumirira ebintu bino bana abaana temubakkiriza na kwetaayiza wantu wonna oli waavaayo n'agamba nti ne mwami Museveni bamufuula diikuula asobola okuvaayo n'akibuuza naye nze ne neebuuza buli muntu avumye Pulezidenti Museveni ennaku zino tulabye gy'akomekeredde mukomera okuvuma kwa bika bingi waliwo vabo ne nanivabo. In their comedy, their non-verbal communication. Nzenga nange ndabange tobola ne President Museveni. But ne unyo kubanga emuti obola. But they still get a platform ku comedy store. Jetumanya obulunje yagoba abali bakola ki? Bawagira Bobi Wine. Kakati botuni ya busikiti bwaba na abana. Waliwa araganti ali rough. Nomulala araganti ayina okufuna sympathy. The mwami Museveni part ekomekereza ya sympathy. Everyone jatuli anagamba yi bambi. Nebalaga nti bana ate babi nnyo. The side of the noob. Bobi Wine yebalaga. Party. Mubi nnyo. Mubi nnyo. Mwami Museveni bamutawanya. Kitegedde. Nebalaga nti nno. Ensonga ze twogerako buli lunaku. Byakazanyirizi. Kubanga ono morova even ono gobogerako gwe tugamba already ina office. And someone is trying to have it. Okay, I get you now. Kakati yete bimukosa. Era singa kibadde kyamanyi nga kimubazaringa bano bali badde tebakyaliwo ku platform zizono we bakolera ebintu byabo. Okay. Tumaliriza ne Dorothy Kisaka oba KCCA Kitezi Saga. Buli omu abadde yeebuuza. Kye kigenda maaso? Are people going to walk away scot free? Kubanga abantu bafa, no one is to blame kasasiro yabayikira. President Museveni afuddeyo n'agoba abamu ku mirimu omuli executive director Dorothy Kisaka omuli deputy we engineer David Luyembazi omuli director public health Dr. Daniel Okero over Kitezi landfill collapse nene bagamba that left 35 people dead and others are still missing. Several others are still missing. So, to government yatandise okuluma kati. Senga olaga jjalira ku mulimu gwa government. Ne guvaako okufiirizibwa ensimbi oba okufiirizibwa obulamu bw'abaana Uganda. President Museveni agenda kutandika okubonereza. Kakati Zanero. Bino ebintu njagala tubyogere nga tuli bakkakkamu. Ekibuuzo kyange oweddemu maanyi oba oyagala bukkakkamu olw'abantu abafa. Njagala bukkakkamu kubanga abantu asatu mu abataano be boogerako nakugamba abantu abaafiiramu abo basukka ne mu ataano kubanga emirambo mingi abantu bakakasa nti waliwo n'obujulizi abantu nga bagamba abantu abo tebabalabangako. So si kyabwewussa bannaffe n'olunaku olw'oku morning olw'ekyo baalema n'odduteekawo. Ekyokubiri kye tulina okukkiriza Zanero obaddewo mu Kampala. Mwami Museveni okuleeta abakulembeze bano ba appointinga n'aggyawo obukulembeze bw'abantu be balonze yagamba Lord Mayor Erias Lukwago alemeddwa okukola Kampala n'okugitereeza ku levo gye bagyagalako. Era n'agamba nti abakulembeze abalondebwa
Nagamba nti Kampala eyo ebiseera byonna ezze erondebwa eronda balonda ba opposition. Nagamba balemeddwa okukola Kampala bw'erina okubeera. Naye nze nsobola okukubuuzaako. Kampala bw'efaanana ebiseera bino mwami Museveni byalonzeemu ba ED, Executive Director, n'alonda Minister Mulamba, n'alonda n'omumyuka we, n'alonda Technical Bichi n'ebirala. Nga bonna bali appointed by him. N'ebiseera Bassebaana Kizito baabeerera mu Kampala. Osobola okumbulira ku njawulo eriwo. Nga balina full powers. Enjawulo yali etandise okulabika ku Jennifer Musisi. Okuva ku Bassebaana. Bassebaggana. Jennifer Musiwajja tutandika okulaba enjawulo. N'enguudo ezi. Tonzizeemu kye nkugambye. Ekibuuzo kiri kitya? Ngambye. Kuba ED nkugambye. Mwami Museveni yagamba ekyalemesezza Kampala okukola nga bw'erina okubeera. Be bakulembeze bokka abalondebwa abantu abate nga balonze ba opposition. Aba opposition yabo be balemesezza emirimu okutambula mu kibuga. Era ye n'agamba kalonde bano abanaamuyamba okukola emirimu nabo twalabe nga tutambuliza. Pointi yange ebadde nti Kampala Mwami Museveni singa kye yali agamba kituufu eky'okulonda abakulembeze ba pointi nze n'abawa ne budget. Kinagikyusa. Yali badde eriwala nnyo twalirowooza nti kati saawa zino singa tujogerako nga bolaba ebibuga nga birwa bikigali bi Nairobi n'ebirala. Kubanga kakyakitandika kati emyaka giri kumi n'emeka. Omuntu aba azimba ekibuga aba amaze olaba abantu bazimba ensi myaka etaano Magufuli yazimba nsi namba Tanzania. Weebale nnyo. Kakati ekizibu ekyo twakizuula nti Mwami Museveni ebigendererwa bye tebyali byakulonda abantu bagenda kukola kibuga. Kubanga Kampala kakyebaawo. Ebiseera bino Kampala bw'esinze okulabiramu ebinnya n'enguudo embi bwe zifaanana mu biseera bino byalondeddemu abakulembeze bye baleese. Biri ebiseera byabagundi bya ono omusajja gwe mbadde nkugamba Sebaana n'abalala baakolanga nnyo ekibuga tisi ng'ebinnya babiziba. Nekitegeeza ki? Ebigendererwa bya Mwami Museveni si byakutereeza Kampala. Byakuleeta bantu be bafune emirimu. Kubanga kalondoozi wa gavumenti IGG yagamba Kampala y'emu ku bitongole ebisinze okubaamu enguzi. Kiri ku likodi. Enguzi ssente baani abazirya? Be Mwami Museveni ba appointinga kubanga balina obuyinza bwa ssente. Ekyokubiri, omukyala Kisaka. Kisaka mukyala nno taata we yali eri yali MP w'eri Luka County. Luka County. Tweso okuba nga buzze. Kakati omukyala oyo baamulonda Mwami Museveni nga bw'omanyi bw'alonda abantu be. Talonda through experience, talonda through exposure n'ebirala. Era abatunuzi bagamba nti mwami mukyala Janet Kataha Museveni yamuleeta. N'agamba ono muwala w'omwami oli yali ogundiwo RDC wo n'ebirala ne bamuwa omulimu. Era batugamba nti mu 2023 contract ye yali eweddeko. Era oli takulimba nti baamugobye bugobi. Era bakugamba nti yagenze mu advanced okusoma ebintu ebirala ebiri advanced. How to manage biki n'ebirala. Kakati bino bateekawo buteesi. Lugambo. Nti at least waliwo yabonerezeddwa. Naye nga si byatala. Yali ebadde ki? Yali eweddeko. Eweddeko. Ekyokubiri. Ani avunaanyizibwa kuba bano bonna balipootinga wa Mwami Museveni. Obuzibu bwa KCCA okukola emirimu si be bano abakozi abaleetebwa. Obuzibu bonna. Mukama waabwe Mwami Museveni abalonda. Kale. Kitegedde. Mukama waabwe abalonda bwe buzibu era bw'alikkiriza abantu bakole kubanga abantu bagamba tebalina ssente. Ne ze baleeta be baleese ne baweza kukola ki? Ne bababba. People are not appointed on merit. Be buzibu byokka bye tuyina. Oli anoonya muntu we mwana wa gundi n'amuleeta n'amuteeka mu bifo nga bw'olaba bwe tulina. So ebyo ebizibu bye tukyayina mu Uganda nti people abantu babalonda si ku busobozi bwabwe si ku buyigirize bwabwe wabula mwana wa gundi. Ne tukomekereza nga tufunye services. Abantu baffe bakyabonaabona nnyo olw'eyo enki ensonga. Focus 360 kw'obadde olunaku olwaleero between the lines kuba tooki mu nsonga. Tugenda sukkawo wano kandi katawanyiza n'enkuba essaawa yonna. Engeri gy'eri weekend genda olime. Bw'obanga olinawo olima. We out.